weewaawo mwasibye mutya mwasize mutya yonna yonna gye muli. Ndimuko ekifuba ddoboozi lyange lyakyuseemuko naye tujja kugenderawo. Nateera mu kakyo kano ngobye bumale. Ndi muzzukulu wa Nsamba Omugabi Kenya Yoweri William gwena angoberera. Mu kakyo kano ngenda kwogera ku nsonga eri abaana ab'obuwala n'eri abaana ab'obulenzi. Waliwo ensobi ekolebwa ensangi zino. Ensobi eyo eva ku bintu kimu oba bibiri oba oliawo n'okukkirawo. Waliwo enteekateeka ebeerawo gye bagamba enteekateeka eri omwana ow'obuwala. Yes, nungi era kigwana. Muteekateeka abaana ab'obuwala mu nteekateeka esuubira okubeera nti nnuŋŋamu. Naye okimanyi nti tekikola makulu okuteekateeka omwana ow'obuwala kyokka ate nga toteeseteese mwana wa bulenzi, kubanga gye biggweera oteekateeka omwana ow'obuwala naye nga toteeseteese mwana wa bulenzi, nga ebintu bibiri nga byonna byawukana tebisobola kubeera wamu. Mu ndaba eyange nga bw'olaba nti ekisaakaate kya maama Nnaabagereka kisoosowaza omwana ow'obuwala, wepo n'abaana abamu ab'obulenzi. Abantu abasinga obungi bateeka nnyo essira ku mwana ow'obuwala, naye n'omwana ono ow'obulenzi yandibadde afiibwako. Omwana ow'obulenzi alina kufiibwako atya? Edda abazadde baalinanga obudde bw'abaana, nga ne bakojja b'abaana balina obudde bw'abaana. Edda bakojja b'edda baalinga bakojja ba nsonga. Bakojja b'ennaku zino kyasigala mu linnya nti ono kojja. Abamu tebakyamanyi na kyakkola. Abamu bw'obagamba nti omwana tumusindise ewa kojjaawe, balowooza nti omwana omusindise kugenda kumubangula mu bintu bikwatagana na bufumbo, ku bintu bikwatagana na bukaba. Nedda, oluusi eyo si yebeera enkola, lwakuba nti abasinga obungi mu ekyo kye tubeera tutunuulidde oba kyekintu ekisuubira ekitera okututuukirako mu birowoozo byaffe. Bakojja bano, kansooke ku mwana ow'obulenzi, bakojja bano obuvunaanyizibwa bwabwe eri omwana wa mwannyina oba eri omwana wa muganda we omuwala kwe kuteekateeka omwana oyo, kubanga kojja ono omwana ono abeera tamuzira era abeera tamulinaako nsonyi. Omwana ono omulenzi, kojja ono asobola okumulambika mu bintu bingi. Atya kojja ono abeera n'omwana ono n'atandika okumugamba kati nno olaba ekintu nga kino singa kituukawo olina kukola bw'oti ne bw'oti. Mu bulamu omusajja teyeeyisa bw'ati, omusajja alina kweyisa bw'ati. Omusajja tolina kuyiga muze guno omuze tolina kugukola lwa nsonga tegugwana. Kino na kino na kino na kino olina okukyebalama. Bw'okiyingiramu oba ogenda kufuuka kino na kino na kino na kino. Omukazi bamuyisa bwe bati, oluusi bibeera nga bintu byakunyumyamu naye nga akubuulira amazima. Omuvubuka n'okula nga olina omusingi omuluŋŋamu. Kati bakojja b'ennaku zino asobola okubuulira ku bulamu butya bwe buyinza okutambula okusinza ye ku bintu ngeri gya bulabamu n'omulembe nga bwe gukyuse. Naye abo osanga nga kitone kuva eri muntu, kubanga abamu ku bo tebamanyi kulambika kuba kumpi nabo tebaatendekebwa. Ekyo kojja kyajja atendeka omwana naye ajja kitendeka abalala. Mu mbeera efaanaganako bw'etyo obeera otambuza omugigi ogw'obwakojja naddala mu ebyo oba oliawo mu bintu ebikwatagana n'ennono oba n'oluse mu buwangwa obwo. Kati gye biggweera
nga omuvubuka afuuse ow'ensonga. Bakojja bakola ebintu eby'enjawulo. Kojja asobola okubuulirira omwana ku nneeyisa y'omusajja alina kweyisa atya, enkola y'emirimu ey'ekisajja, olina kukola otya emirimu gwe nga omusajja. Singa obeera otuuse mu mbeera nti owasizza oba ogenda kuwasa, gwe ng'omusajja obuvunaanyizibwa bwo butandikira wa, bukoma wa wootalina kusukka nga gwe omusajja. Then ebirala n'akulaga nti ate ekisinga okufuga mu kyo y'entegeera eya bulijjo, kye twandiyise common sense. Kati obuzibu bwe wajjira wa wano, abasinga obungi bakojja b'ensangi zino, omusindikira omwana, mwannyina amusindikira omwana nga tamanyi kyakkola. Abamu ku bo ebirowoozo byabwe bituukira nnyo ku nsonga z'obukaba. Bakojja ate ekyo era kiri nnyo ne mu bassenga. Omwana n'atuukira mu nsonga z'obukaba gye babatuukiza. Kati n'omulembe gwafuuka nti omwana omuwala oba omulenzi bamugaa nti agenze wa ssengaawe, kyategeera kiri ekintu eki bagenza kumuyigiriza nsonga za bukaba. Kyekisooka mu birowoozo by'abantu n'omuntu yenna yeetoolodde awo. So nga ensonga gye bayita ssenga oba kojja ezingiramu ebintu bingi. Katugudde ku mwana omuwala. Ssenga ayigiriza omwana omuwala bakwata batya omusajja. Ab'ennaku zino bassenga bakusasulira. Beeyita bassenga naye ng'abo si bassenga, bakozi ba nsimbi. Atuukayo bayigiriza baana kuwemula, bayigiriza baana kukola bintu bitali bya bulijjo. Lwa nsonga ye abikugamba takulumirirwa, toli wa kika kye. Bano bassenga abemula ab'omu byalo oba bassenga abamwayombamuko nabo oba bassenga abamu abava mu nnyiriri zammwe, abava mu nzija zammwe, abava mu mpya zammwe, be bassenga abaddala. Agenda kugamba mwana wange ekintu kino nga kiva ku mutima gwe, ng'ate kyekyo ekigwanidde, takikola lwakuba nti ssente. Kyova olaba obufumbo bwe butaaguka. Omusajja akontakitinga ayogera na musajja mukoddomi we yamuwa omukazi. Omuwala embeera bw'etabuka oba omusajja era embeera bw'etabuka, addukira wa ssenga wa muwala. Temunnange ssenga nno ensonga ssenga w'omuwala yateekateeka omuwala. Era singa obeera n'omukazi nga obufumbo embeera etabuse, mmwe ng'ebasuseeko mmwe ng'abaagalana ababiri, gye mulina okuddukira wali awantu awa wa ssenga. Gw'omulenzi olina kuddukira wa kojja. Bwe kigaana nga mwenna mulina kubeerawo abantu basatu, nti gw'omulenzi olina kugenda ne mutuula ne ssenga w'omuwala ne mugonjoola ensonga, oba oli awo ne kojja w'omulenzi. Kisoboka. Eyo ye process. Kati eno gye mulaga musaba mugenzi wa ssenga Nagundi, saagala kweyisa wano mannya, temugenzi wa ssenga Nagundi, abo be musasula, abo bakozi ba nsimbi. Batuuka eyo kubawemula, kubayigiriza mize mibi. Omusajja omukola bw'oti, omusajja tomufumbira mmere nga tomuteereddemu kino. Bakomekeza bayigiddeyo obulogo, bakomekeza omukazi gwe wali olaba yali ng'alina ebintu ebira byazaayizize, alina emize gy'azze atandise okukopa, naye ng'ekintu kye bamuyigiriza eyo kivuddewo bano bassenga abakozi b'ensimbi. Ye tamulumirirwa, ye mukozi wa nsimbi. Batunuulira nnyo kintu kimu kyokka, kisenge. Era bamanyi nti ekisenge kye kikuuma obufumbo. Y'ensonga lwaki nti olunaku olwaleero otunuulira omwana omuwala yeeyisanga bw'asanze, n'otunuulira omukazi nga yeeyisanga bw'asanze, kubanga amanyi nti ekinakuuma omusajja magulu. Ng'amanyi nti ekyo kasita nkikolera omusajja then kijja kuba kiwedde. Nedda bannyabo, ffe abasajja ekitukuuma n'abakazi be twagala